This program contains content that may not be suitable for viewers under the age of 18. Viewer discretion is advised. Era nkubira mazima Lukwago, eh? Ogenda mumuwulira, tunagenda okutuuka tetubalonda nkya. Tunagenda okutuuka ku lwomukaaga ng'eggwanga lyonna liri mu kiyongobero, anti bantu bagenda kwewunya nga Lukwago akawangudde. Gwe okimanyi eggwanga ligenda kwewuunya nga balangiridde Lukwago, naye nga ate bagenda kamukubanga kangi nga n'okuwunya kawunya, ne lwakubanga bw'omanyi nti gavumenti eri mu buyinza teyagala people power etwale awo. Ebyo bigambo byo. Anti byemmanyi nze nakusooka mu byobufuzi, gavumenti naye eko abantu beyagala wadde bali opposite. Ne waliwo ne mukyala wa Mao, Beatrice Mao, mukyala wa Mao. Eh. Yazze ne sente empitirivu. Ne Nabiira. Ah, ah, ate tombuzaabuza, Nabiira yaliwa? Nabiira Naggayi. Naggayi. Eh. Oyo yagwa, oyo yagwa naawe tekyali amumanyi. Ese bantu bameka? Babiri. Bali mwezo na Lukwago, ate bali mwezi abakwa musiraamu, ate awo yandize buzzi mutondwe mu maka ge amapya neyeetuulira Lukwago. Owaaye, leero nga muli busy. Eh, ono si ye mugagga wange. Emmotoka eno gyoze bulungi, bagikwatamu eri yonna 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 wansi bagitereeze. Kamalala, omugagga wange ono wano. Ha! Ng'oli mweraliikirivu. Kasuku. Ndabye benzi yo wali ne ŋŋamba Ugamba oti ng'ombuzeeko. Kiri kitya? Awaayi, si byangu. Eh, olubuto nga lukuggwako. Ah, si byangu. Eh? Kasuku. Eh? Kiki? Obulamu nga bwe wabubala si bwe butambula. Bulabika bugenda bukyankalana. Bukyankalana kiki? Obuzibu ki? Ndi mu katubagiro ka byansimbi. Oyagala ssente. Njagala ssente za bwangu. Buli lwengezaako okugamba wano baleeta ekyapa, leeta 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 ebyobugagga byo. Eh, naye kati lwaki tonkubirangako? Ebyo ebintu tubimala buli lunaku. Tofaayo, jangu kutwa, jangu kutwa, tugende kati kweyagimanya nti ekyo kiwedde. Kiba kiwedde. Eh. Haji, tutuuse we wano. Ah, eh. Ah, Haji, ogirayo Delta Cash we wano. Delta Cash. Eh, basangibwa wano Naalya ku kizimbe ekiriko Children's Clinic. Omanyi Haji, njagala ofune sente. Tekiri, Olina engeri gy'onyumira mu benzi ate yo. Nalwawo. Okitegedde? Nalwawo, ate bali Olina engeri gy'onyumira mu benzi yo. Ono azze kwewola. Eh? Kibadde kitya? Bulijjo sikimanya nga toli musajja mugezi. Okitegedde? Ontaasizza nnyo nnyo. Okimanyi baŋŋambye ebintu bitono nnyo. Just logbook, national ID. Eh. Ne bank statement. Aha, ne bank Gisaba. statement yokka. Mu ssaawa 10 nezi Eh. ngenda kuba nga nfunye Saa ssente. 12 ojja okuba nga olina ssente. www.deltacash.ug. Byonna babiri. Osobola obijjulizaako okwo byonna byonna, sente ne zikusanga. Yowa tozze. Okitegedde? Okimanyi nti baŋŋambye nemmotoka yange nsigala nvuga. Emmotoka osigala ogivuga. Bagisigala. Ah, bakuteeramu tracker n'osigala ng'otambula nayo. Ah, kati sente njagala ogenda ozigyeyo ate nkukuba oluseke. Tewali tabu. Mpadde ka interview kalungi, maama. Eh, Black ka man. interview kabadde kalungi Wenna olinga nnyo. byakulya. Eh, naye mukwano mbadde nyinamu obuzibuzibu. Ate Mbadde nyina kiki? wenjagala okulaga wano speed speed, naye bwe naagenda n'emmotoka nga nekoze delivery, ekisajja kino tekigenda kumpa. Okyekola delivery? Ka nekola delivery, naye ngenda kukola nti olinayo wa boda wa Wano mukyanja wano. Eh. Ate ffe tukyabikola ebyo. Manyi bwe mujja ne musula eri essonde ne mulowooza nti simanyi nina okuba nowa boda wange. Kubanga obutuufu ngenda kuleka wano emmotoka, naye kati waalifunye omuntu gwokubira najja nanona speed speed. Ah, afe wano tukozesa Ride Now app, ogimanyi? Ride Now. Eh, ofunirako, gendako, genda wano Apple genda ku Store. Genda ku Apple Store. Aha, teekamu Ride Now. Ride Now. Ogirabye? Aha, yiiyo. Ah. Hey. Ajja. Mama, ebintu byabwe ddakiika bbiri. Dakiika bbiri. Nga bangi. Nga bakufunye dda. That is nice. Kati omusajja mugenda munyamunyamu. Nyamu nyamu luseke nyamu nyamu sawa ya kwekola delivery omwana ow'obuwala nga this is nice. Batwala eddakiika nga bbiri. Dakiika nga bbiri. Kanzitwale. Ah, kati owa boda wo wuuno. Maama nga ayanguye azze mangu. Azze mangu anti eyo gye bayita ride now. Owaayo omukyalo ono nedda mukwano otuula mabega. Mwamanyiira okugiraba oti muwere helmet yiino. Helmet, lumenti. Oyambale saagala okube mutwe wansi. Omutwe munaye gwe gutambuza food for the soul. Kansooke ngitwale ku delivery. Mukwano tugende. Ah, boss omutuusa bulungi. Oŋŋambako ng'otuuse. Ekyo kye bayita ride now, let's ride. Ale luzungu lwokka, ate kazungu tugikole essaawa namba luzungu. Luzungu lwe tugendamu. Ntoka, ntoka, ndi mbuzi, ndi mbuzi, ndi empunu, ndi empunu. Abaana abo boolaba babbi abakyala. Weereza omuliro nga embuto. Katonda ayokya embuto. Genda weegiwaaminge. Oyo abaweereza buno bukeeke obutini. Singa baabumutwala ne babumusonseka mu kamwa bwonna n'abufulumiza mu nnyindo. Shakib alina guno omuggo gwa Musa White Star Premium Detergent. Waliwo wanagambye mbu naye akasajja kasendi kalimba bannange. Sendi bannange. Welcome to yet another edition of Kasuku Live. Nine publicity Natete. Natete management wa Uganda Solar Muga bagamba ki abali Kasuku Live anytime. Baagala nnyo mwana abagayi be bafudde ekyendi kati. Gundi namuwadde ennamba yo. Doreen Kabarebe. Heti yankubye. Naye omwana oyo yankyayira ddala. Kandabe wano oba ennamba ye ngiyina. Tulina WhatsApp group gye tulimu ffenna. Njagala kugiggyayo ngikuwe. Ekyo kive mu ddiiro. Tugenda mukubirako wano. Aji mwali. Aji oli? Aji simanyi oba mwali. Saagala kulimba. Kaha Doreen Kabarebe wuuno. Kamala omuweereza message. Hello Doreen. How are you? How are you doing? Naye taliiko kati yogera. Yogera. Manager wange, sponsor wange Doreen Kabarebe, oyogera ne publicity Natete. Nga you always a good time. Ne bad manners mwana, wandika obi nnyo mwana. Ngamba nti oba oli South Africa nje tukiringemuko. I'm serious. Ali America. Koze ekibuga ekikulu ekya America kibuga kya Zimbabwe. Washington. Si Zimbabwe. Washington. Kiwedde. Kati ajja kukudi naye namba yo nagimuwa olina WhatsApp. Ate n'atankoonako. Ajja kukoonako yaŋŋamba bannaaye publicity naye omanyi oluusi bitukwata tuzunga betudde eno betudde eri. Bikwata mwana. Okitegeera. Ensi yonna bintu bigikola sextented. Ensi yonna. Ebintu bigikola sextented naye nga tetulina kyakukola. Ggwanga bwe lityo bwe lituzunzazunza. Bwe litambula. Tufuulafuula. Sooka obuze ku batulaba n'abatuwuliriza. Bannange abatulaba mwenna n'abatuwuliriza bafaani baffe mbaagala nnyo abali Kasuku Live. Anytime now. Mbaagala nnyo. Bayiza nze nsinga obbaagala kubanga so far bwe baŋŋamba nti leero tugenda kuba ku Kasuku Live. I'm very happy anytime because nemanya nti eggwanga bakyanjagala ate abantu bakya feeling publicity Natete because I have people good friends. So far mugamba ki mwe bali kulonda abantu emwagala mu mitima. N'abaagwa mulindemu. Tusooke tutandikire wano abantu bagambye publicity nabbi. Ebintu nga bye yabitugamba video butambula ku TikTok. Babukomezaawo. Mutyaba twagala tufulireyo ku buvidiyo obumu publicity bwe yagamba nti Nammeere tajja yitamu. Gundi n'otugamba Virginia wadde Mukodo agenda yitamu. N'otugamba Reini tebajja mmuwa kaadi. N'otugamba ani omulala Mpuuga. Mpuuga w'e Masaka. Balondani. Obudde buno Bobi Wine gwateekako eddusu kuba kati ye Mpuuga twamuwunzise. Mpuuga tadda. Kati n'ekibiina kye Mpuuga okiraba n'amala afunayo omubaka ojja kujja nkuwa 20,000. G'ogalina go. Nze birali. Nonsense. Nze gwe birali. Olaba ne wenswa sikyasasulawo ate nga mba ogayina. Tokyasasulawo. Simanyi bw'ondaba nga ntambuza ebigere ompita zino kiraasi. Ezikyana bakwayoza ebintu. Nze waffe mata. Simanyi okutta ifo. Nakula ewaffe nga sabbuuni agenda ku mubiri tetumunaza bintu. Nakigamba ne luli nga tuli ku mulwa, negamba nze ennaku njabidde Kampala nti abantu mukene bamuli enva. Kati tonyumya. Nze ennaku njabidde Kampala. Nze otuusa waffe nekwegomba ntabayo. Nze mbeera waffe ku muzikiti. Nenkuba bwe nti takisi neeyimirira. Nze waliwo ebintu ebimu nga sibirabidde Kampala. Kusala koolansi. Sibirabidde Kampala. Kati togamba ono Kasuku byaliko mbu naawe ojja tutama nedda. Ebyobufuzi mbimanyi mbiruddemu emyaka ago nga ndi mu byabufuzi byokka bye nsoma. Kati oyo simba ddi? Ngenda anti kati Bobi Wine yangambye don't start. Don't start kiki? Nindeko okutandika. Alindeko okutandika, alindeko okuteekayo ebipande bye. Kuba kaadi tebagenda gimuwa. Tebagenda gimuwa. Tebagenda kuwa. Tebagenda kumpa kaadi. Kati kansonge exactly. Kubanga nze kansonge nkole ki? Neka toyinza ko. Okole mobilization. Exactly. Abantu bantegere kuba tenze abantu sigala kubamenya nnyo. Nanze abafa emyaka ago. Nanze abafa emyaka ago. Nga nanga bafu ku byalo nze nkoledde abantu b'omuluka gw'e Nateete. Katoddeko ne waffe e Masaka. Awo Nakaddugala, Mukungwe, Kabale Bugonzi, Mpugwe, Kinyabali, awo wonna bantegeera. Kati tuŋŋamba. Kyoga nti waffe nali nabbayo nti ŋŋaana okugendayo. Nedda ssebo, waffe e Matanga Butende we banzaala, ntuukawo butuusi ne bagamba publicity azze. Ate ewaffe sinza alina kulinnya nzekka, ninayo ne Faridi Mpagi. Kanzira ku mugongo. Faridi Mpagi muganda wo. Ddala tugatta taata, twawula maama. Okitegedde? Ninayo Aji Buyondo oba omuwulira owayirimu. Oyo muzeeyi wange ddala kitange bwe yali tanaalikwata. Katulowooza nti nno ffe tuli social poets. Ffe tumanyikiddwa. Ayita ekyo kyanze no nakimunyonyola. Nze sidda mu dabo waaka. Bwe nali nsoma. Sikumanyiira. Nze omusomesa lumu yangamba Yasini Mpagi ddi kwali waka. Mbuuza madam, can you life for die my box? Oyagala nfiire mbita byanga bugagenda break. So sidda mu dabo waaka. Kabyonyumya naawe. Wamugamba kola die. Nze olaba nze mpuuga naddamu nawangula akalulu e Masaka. Ogenda bbaaki. Bwakawangula. Ngenda kuwa 20,000 ate ngenda kumala omwezi mulamba nga ndi embizzi. Oli musiraamu? Nze Yasini Bakulu Mpagi neddira Kasimba akabbirongo. Ndowooza Masaka mwezi mulamba ng'olya mbizzi. Nga ndya mbizzi. Mwezi mulamba. Abamanyi bakyogera. Nze yansuubiza ku Rain, mbu Rain bawangula Akeerobaga South. Rain muntu wo. Akakadde kankutte. Rain muntu wo muwagire wa Nupu. Ko ngenda kakuwa. Okutta ebisiibo nkayina. Anti ye mbuuza Rain lwaki tomuwagira? Kale nyinza n'okuwaayo omukisa ne bw'akwata kyakubiri era nja kukuwa. Ajja kikwata. Ekisooka. Nammwe. Aye mwe ebyobufuzi mbiyigidde. Ate ono wa Nateete anti eri Rain gy'ali. Ebyobufuzi mbiyigidde. Simanyi lwaki ate takkiriza nti Rain agenda kuwangula akalulu bannange mmazeemu amaanyi. Alo yakubirako essaawa 7 gwa kiro. Ompeteramu nnyo ne ngalaba nno kino ekidoli. Ani kidoli? Ye, nze emyaka gye mmaze e Kampala sikangibwa kangibwa. Myaka ago. Rain kidoli. Nze bankanga onkubira esimu essaawa. Ekidoli okimanyi ggwe. Tesaasibwako. Saasibwako. Tegeeza Ntambi gy'ali alina ekidoli. Nze gambye mmaze e Kampala emyaka egiwera ago. Tomala gankanga kanga biri gafula. Kubanga buli street buli kimu kyonna nali nkikoze. Emyaka 5 Kampala kati olina emeka? Nazaalibwa 71 gwe gatta. Gatta. Gy'emyaka 53. Kikulaga banzaalidde Nsambya. Ate kindaga kitya nga tokiŋŋambye? Anti nkigambye. Kindaga kitya nga tokiŋŋambye? Nkigambye nazaalibwa Nsambya. Lwaki anti ndaga mbu kindaga? Anti nkikulaga nti kikulaga nti I have confidence my people now a good friend is on the list. Naawe k'omuwuliremu obedda ndi bubi. Ayita buyita kubanga no first of all nze njagala okubala bino ebyobufuzi tebagwira bigwire. Nti gundi yakigwiridde nange kankigwire. Ayo mwana agenda kujjayo akalulu. Yali asobola kya 5. Kansala ezo. Senga kumanyi nange senga muli ku mugongo. Kumanyi gajje ku kansa nkole LC5. Amaanyi galiwa? Amaanyi kyeki? Ayimba. Ne bagamba. Gwe ngamba. Anti ne gamba ola ne Bobi Wine. Kyagulanyi yasookera ku bw'MP. Yali mugezi. Yamanya nti buno bw'MP kantandikire wano. Walimbo kabaganda bagamba kambuukire baba abuukidde bwe bulema. Kati leese waffe mbwe mupya eri mu bantu. Anti obamuwa kaadi ate gwe olina owagira. Jjukira oli wa NUP. Eh, bagenda muwa kaadi. Ani agenda omuwa? Bobi. Anti kakati ye yagasse Esimu obwedda si yo. Ah, mwazikamu. Bano abadongo bakulidde ku byaffe naawe. Akalulu gwe kako wakalabye otya tusookere tutandikirawo? Akalulu ko sina we nza kunnyonnyola. Eh? Akalulu katunyiizizza mu ggwanga mwonna. Teri muntu musanyufu. Tetwabitegeddeyo. Buma bwazze leeti ate kye njagala n'okukakasa gavumenti ya Uganda ebe ng'eri sovereignty of the people. Abantu beeronda nti be bagenda okulondesa esooke basomese. Kati first of all nze nalaba omukulembeze w'eggwanga gye yalondera e Rwakitura nga naye kennyini kasoose kukyankalana. Why? Nti abaana they should have the people right now because they not have that time. Tebabawa budde bumala kubasomesa bintu ebyo. Bantu bajja buzi ku kyalo gundi ogenda kulondesa gundi naye nga tebabasomesezza booma. Nze nalaba omukulembeze w'eggwanga gye yalondera era naye kyamutwalira obudde. Gomanyi omukulembeze w'eggwanga okubeera awo essaawa. Kitegeera. So abantu beetaaga ne bamala basomesa ne bamanya nti akuma okakola bw'oti omuntu n'alondesa. Si kulondalonda ba byalo gundi tewasomako olw'okuba oli akulinako oluganda ne mugenda mulondesa. Abantu basooke nga babasomese. Walondera wa? Nalondera Nateete mu Church Zone. Nateete Church Zone. Abantu awo akalulu bakawanya aka president. Aka president awo wonna mu Nateete. Kyabazawo ndowooza ekibuga kyonna Uganda. Uganda bonna abantu bawa Bobi Wine. Kalinamu omukisa abantu bakalonda. So far bambi abantu bakalonda. Amanyi Abaganda bagamba nti n'alima ewagonda. Atuuka nannyuka. Atera nannyuka, so atuuka nannyuka. Atera nannyuka. Kitegeeza ki wano we twogerera? No. Olaba kati omukulembeze alina kuddako wabbali. Alina kuddako wabbali abaana balala ate tulabe ku balala. Kale so n'enkya bwe naddamu eno essaati temugambe nti empunya. Njagala publicity. That skin because I have that right now good sweats. Avaamu olusu olutali lulungi. So nalima ewagonda atera nannyuka. Kubanga gwe kankubuleko ekintu kimu. Ebiseera ebisinga omuzungu agamba this man have confessed they have the this time we call it. Omuntu ennyo bw'alwawo ennyo, omuntu bw'alwawo ennyo ewantu atuuka ne yeetamwa. Lowooza ki nze sikyalamba sisita bange. Muko kundaba alaba nnyo. Tuuka ekiseera n'akubalamu n'akulengezza. Kati ky'ova olaba wano mu Uganda buli muntu bayizayo sina mu Uganda mu nsi mwonna abantu balonda Kyagulanyi. Mu nsi mwonna abantu balonda Kyagulanyi. Ate nze nkulimbe. Nze ndi mukulembeze mu Nateete. Nasooka ku ky'abavubuka, nenza ku kya publicity Nateete, nenza ku kya Uganda International Fair mu ggwanga, bifo mbadde na bingi. Naye obwavu bunnumidde ku mulembe gwa Museveni. Allahu akbar kabira. Ate ng'olaba ndi social working, ndi musajja mukozi. Kirabangako. Gwe. Kasuku. Obwavu bukulumidde ku guno omulembe. Obwavu bunnumidde ku mulembe gwa Museveni. Mulembe ki gwe walinamu ssente? Awo gwa Amini nalina ssente. Amini wamulabako? Wallahi. Ogwa Amini nalina ssente. Oh. Ogwa Amini nali muvubuka. Bano abatandiikiriza abavubuka. Nga ssente nziina kubanga twalina emmwanyi, twalina ensuku. Nze Kasuku nina ebintu ebimu nga mbirabidde Kampala buno obuzigo. Bwali bugango nga tubusaamu mmwanyi. No, the first way Kasuku. Abantu bali bubi. Kasuku nze wange ku Christmas ndi musajja musiraamu naliisa amaka g'abantu 5. Family z'abantu 5. Ewange. Nga bonna bazze bamanyi nti publicity bwe tulina okulya ku mmere awo. Kuba nze nalina emikwano buli muntu yagamba nga tuwe publicity. Gwe sikuli nze obwavu bunnumidde ku mulembe gwa Museveni ne bw'abaawo nga ndi awo. Omugamba? Mugamba muganda wange va mu by'ekiyaaye nzijaamu. Nze obwavu bunnumye nnyo. So kati akalulu ogamba baakawa Kyagulanyi. Wallahi. Andi kankuwe example emu. Teri muntu yatuuka question kwe tulondera bagiyita batya? Polling station. Polling station kwe tulondera n'alonda Museveni. Pozeeyo. Kale ate obululu bwe baasomanga nti Museveni, Museveni, Museveni. Anti obululu bwe baasoma nti Museveni, Museveni bayinza okuba eno ewammwe. Eno ewammwe bulaka baabusoma. Ne kati ffe abaakuŋŋaanyanga abantu, kuba nze navuga abantu, full tank 2 ne ziggwamu abantu be nasomba. Full tank za piki 2 ne ziggwamu. Ng'obaleeta kulonda. Ate bonna bajja bagamba ffe wosanga umbrella. Tikinga. Kati kankuweeko example emu. The now because the Bobi Wine, because for her that's quality of water hinted because contact that period now era abantu bali mutakings. First of all, njogera naawe. Ne bwe kyandibadde kidomola nga kiriko umbrella. Abantu bani nkubuulireko abantu baavu nnyo. Lwako mmwe mufuna ku chance eyogerako n'abantu abalinaano omukulembeze temubannyonnyola. Abantu bakozi naye baavu nnyo. Nze mukwano gwange ku Christmas yampeereza nusu kakaaga ak'e Kenya ne nkajjamu bazaali 10 na mmeka something naafu. Kitegedde nusu kakaaga. Ssente zeetaagamu okuba muvaliyo. Buli muntu yeetaaga okuba ng'amala. Nze nagendako mu ddwaliro e Mulago nga ndwazizza omwana wange. Nagenda ne firike. 3000. 30,000. 30,000. Naye okulaba dokita awo 30 gaali gaweddewo. Ate okumpandiikira eddagala ngende ewandege yabansaba 90. Okitegeera? So abantu bali bubi. Kati kwe kuŋŋamba nze nkubera amazima Kasuku nti abantu balonda Museveni. It's impossible. Naye nga bw'omanyi nti Museveni alinga ssemakawaka. Era ne Mzee Magala agambye wano nti nze omuntu ankwatira ku mukazi wange mmutomera mutuufu. Yamanya kyalidde, yamanya alwadde atya, yamanya amazzi ki aganaanaaba, okitegeera mutuufu. Kati Museveni asobola okutema essimu egyo nga bw'olaba gye baakuba ewa gundi ewa Nassolo Junior yava ku church. Alo byonna mubikole naye twagala mulangirire Nassolo. Ne bamulangirira. Okuva ku church. Ku direct Nassolo ate Nassolo yafuna omukisa gumu nti yali amwesimbyeko yali musiraamu ne ssenga ali mukatuliki. Eh? Ah. Yali awoomye. Nga we NRM nga yali mukatuliki. Yali awoomye. Yali ajja kukkiriza nti tumanyira nga muntu ali mu buyinza. Kati essimu egyo byabaka magezi olangirire Bobi Wine. Gwegezi olangirire Bobi Wine gwe kisobola. Oli yakusasula, yakujjanjaba, yakuliisa, yakuliisa ku nnyonyi. Kati ng'olangira Bobi Wine okujja kufa abayaayi. Nze nkisobola. Kuba nekyawa. Wekyawa kyawadda. Nze obwavu bulungi nekyawa. Otegera. Nze obwavu bunnumye nekyawa. Kati tugende ku bululu buno. Watugamba, wasooka n'otugamba nti Rain takajjaayo. Yatasobola. Ng'osinziira ku ki? Musiraamu. Abasiraamu tebasobola kufuga eyo constituency. Awo Lubaga. Ng'oliko lubaale ki? Kati ne Eugenia bukatuliki bwe bumuliisa. Bwe bwamuyambye okubaako MP w'e Lubaga. Naye abantu bamulonze. Nnyo. Kati ate ogamba otya nti yabadde n'ebintu bibiri. Okitegedde? Yadde alina umbrella y'oyo omuyaayi. Ng'ate mukatuliki. Eyo constituency balonda bakatuliki. Mpozi Lubaga eri omu church. Alozias yali mukatuliki. Wamma. Kati kankuleko. Omwana Nassolo yakuba akalulu. Yakwata kisooka namba 1, n'akwata namba 2 ne namba 3. Mukubira omubuuze. Baatandikira kubala ku namba 4. Wamma ye neeri Makindye East eri mulya nnyama. Wamma nkitegedde abasajja ba Nupu kye baabala okuwa ali mulya nnyama eri kibuli eri muli. Kati kiba kibanguyira bano ga nti omusiraamu akole ki? Okitegeera? Kyekya Kampala Central era wano nti Minsa musiraamu. Ate Minisita Kabanda oyo on Ajati Kabanda ekyasinze omuwanguzaawo okimanyi? Yazze ng'alinako amaanyi g'ekibiina ekiri mu buyinza ate najja nga musiraamu. Kakati ono omwana yabaddewo ku kaadi yaffe. Lois. Lubongoya. Ate bageza okwamuka map. Agamba kati ate tugobaganya Museveni aye tuleete Lubongoya. Katuseewo muganda munnaffe. Minsa muganda. Obadde omuyita Munyankole. Kabanda. Obadde omuyita muki? Eh, bawadde muganda munnaabwe. Eh, ne bagamba owaayi wadde kyenaalemu muganda ate musiraamu. Eh, katusukumeyo ekyo onegeera. Ekyo kati mukulabako kye ekyakubisiza Lewis. Senga yabadde muganda nga yalina kaadi yo y'omwana onadde talina wajja abantu ate kakati abayo ne bakolayo ewemu akubyemu antu emiggo nze gundi wano batuni endi wano wano yote nze batuni endi wano agenze yeteekamu olukongo ndi publicity bali tebamanyi nti obawaddewo NRM oba people power awo mu kitunzi kiraba kuba buli ayise era piki yange yayonoonese eri mu galagi. Naye gwe naawe piki yefuna ebizibu bingi. Ebizibu bingi gwe twabiwulidde mulwokuba mwekweka. Piki erabika okuba gitunde. Ate nkole ki? Leero KCC egiwambye leero gudi egitutte ate sibale. Anti omulembe gwendiko sigwagala kati buli lwebampunira balina okuntulugunya paka ne bwoba gwe gwoba n'omukazi waka nga tomwagala oyinza okuba n'emirembe. Kakati ate nze omulembe gwendiko tesigwagala. Kati Eugenia Eugenia naye yabayiseeyo kubawaayo kasente wobadde ogamba. Nagamba nze ne bwe nali nzimba amalalo ga mukadde wange namukola ne mugamba njagalayo akakadde nangamba kangi nnyo n'abirekaawo. Ennaku ezo enateete ne tufiirwa omukazi adde w'amaanyi nnyo nannyini Mirembe Infant yali mukyala w'omugenzi Nyagatale ne tuba ku kyaki n'ajja okusaba nampa omutwalo ne ngumulekera mu mmotoka. Yakwokya omutwalo? Ne ngumulekera. Kati gwe level yange ne kirasi yange ampa omutwalo. Ampa omutwalo. Naye ate abantu ebazze nga baŋŋamba Yasiini twagala kulonda Nassolo nabavuze. Abamu nabajje bazimba Bulenga, abalala bazimba Nsangi Katereke, abalala bazimba Nakitokolo, abalala bazimba Maya, abalala bazimba Mpigi. Ne nabasombye ne ŋŋamba owaayi sijja kusola kaadi ya muyaayi. Kambanyonyi. Naye Eugenia yafunayo akantu kowa pabuli akulabemu. Mukazi mufu nnyo. Wallahi. Wagwe wasoma otya naye mukazi mubi nnyo. Era nkubuulira mazima tasobola kuwangula kisanja kyakubiri. Tasobola. Akoma ku kino. Tasobola kuwangula kisanja kyakubiri. Ninako n'abantu amu abalwanidde their form ze. Baadde baagala ozikyusakyusa. Chairman w'ekigagga Sultani waliwo akakyala ke bamma kaadi ya mbuleera kali ku ssatu awo baazirwanidde okakana nga naso zimutuuseeko tanaana baka akasimu tebannaye neeyanziza. So yeeteekamu olukungu engeri gye yeeyita ani yeeyita ani ow'ekitiibwa alimu ako ak'obukungu ako. Omuntu yenna kasongera mu byobufuzi ebyobukungu osooka n'obizza wabbali. Basobola okuvuma ne bakunkuma n'ebyobutibwayo tebabimanyi. So kati oyo Eugenia wamupredictinga yazze. Ani omulala wapredictinga? Ono omwana w'e Kawempe nali kushuwa. Nalukoola. Nalukoola era kyova akabaddemu okutankana nga mabeere gambwa because they have to confess now government you have confessed now people power. Government yadde yagala kuleeta ajati. People power yaleese Nalukoola. Esimu nayo nejja direct. Mugenda kuswala mwekka. Kalulu kabadde kangi mulangirire omusajja. Esimu yajja. Anti kakati kana kino ekisanja kyabaddeko gavumenti ng'omuntu gwetaaga ate yamuziza mu parliament. Jjukira Nalukoola tebamumanyi. Kyeki kye nagambye gwe n'oseka. Nagambye bali Lukwago bagenda mulangirira. Gwe n'ogamba nti publicity alabika ali mad aguddemu akazoole. Kati mu luzungu bagamba call the election. Akalulu kagabe ani ali ekya Lord Mayor? But gondi Lukwago agenda kukalya. Bali mwezi alina amaanyi. Abantu bamwagadde. Ne Museveni awo e Kampala tayinza kusikiriza Bobi Wine atwale kibuga. Atasobola. Omuntu ali mu buyinza so kati ajja kulaba ono Lukwago ye baakifuula kiwumbe kyabwe bakyagala kiri awo. Ne kiwoganamu awo mbu ne bayisaawo ebyabwe. Abantu ate oli mupya tebamumanyi characters ze. Kati Lukwago ali sure awo agenda kukalya. Nze nagenda kewa Lukwago ne nfuluma nga bwe mbadde. Naye Fabrice oyagala ttooke? Tinjagala ttooke bagayiko kakati nze omukubira campaign. Gomanyi abantu be navugira ku Nassolo. Gomanyi abantu be ngenda okuvuga enkya aba Lukwago. Naye nali simulya nkuwadde essaati. Kale gwe kati gwe ne Lukwago omusinga. Kuba nafuna akasimu ye nkataddewa. Ne nfuna n'ennene. Zizino essimu bbiri gwe muntu omu. Neruka abantu bengenda okuwa Lukwago okumuza kuba naye kenyini yakoze. Wafunayo nessimu. Eh, yakoze na, na, na yasaze weight centimeter cubed. Lukwago bukyaba mu nsi tafunanko kalulu kamutadde ku minzaani nga kano ekyalamu alamayini era ffe abamukubidde kakawiyege alina natwagala nnyo lwakuba munaku akayakula musajja munaku nnyo anabakula nga banakukola nsi bamulabidde Kampala tegedde eh, musajja mufunyuzi ya publicity nentuuka ewuwo nensigala nga bwembadde. Who are you? Nonsense. So akalulu okawadde Erias Lukwago agenda kabakuba eh? Agenda kabakuba bali mwezi abantu bamwagala era bali mwezi ali ku top ni agenda kabakuba kubanga Lukwago yava mu DP. DP yabasomesa ebintu bisatu, yabasomesa obukodo ne basomesa okukabba ne basomesa nakyeyo ekirala. DP balina ebintu bisatu. Ng'ate Lukwago gwe babadde nga babba tojjukira luli baali bamubye Ssematimba ne basanga nga obululu baabujjuzzaamu. Ate byebiki Ssematimba byebiki? Ate era Ssematimba yandikoledde okusinga Lukwago kuba yali atuukirira omukulu. Ate ye Museveni ekimuluma tugenda tumusindikira bano bakasuku abatakolaki abatamutuukirira ne bwoba gwe omwana gwotazaala toyinza mwagala nga gwozaala. Kati saa twali tusindikayo BNRM kyakabuli wamu senga wakole ndowooza senga ne ssente mu ggwanga mukale kati nga bwolaba parliament ya luutu eno ey'ekumi n'ebbiri egenda kusenga mu BNRM kati ekyo bagenda otukolera otegedde katwabe naye ng'omwana Bobi Wine nze mwebaza yalyoka najja mu byobufuzi. Abantu bagaggawadde, abantu balabuseeko, abantu bali social working, abantu balabuse nnyo tegedde. Nze najja e Kampala nga nzize kubika saddayo kati guno omulembe babikira mu gurupu wategedde Kasuku yafudde famire neemanya okitegedde naye nze najja kubika eka saddayo neŋŋamba ge nali nze okugamba gamba mugende muziike kasita tumujjanjabyeko nga saagala kudda mu kyalo. Bwe ku bitaala n'ogaa siva Nateete. Ngamba siva mu Nateete era nensigala Nateete we watuukira. We natuukira era wemmanyi wemmanyi ate ne najjeera mu maka go. Eyo maka nabeerayo bubeezi nabeerayo bubeezi nga publicity Nateete eyo maka okitegedde naye njagala okukunnyonnyola nti Nateete we natuukira otegedde. Kankulage Museveni yawamba mu 84 mu 6 mu meka nerabiddemu anti bwongo bukuze okitegedde tewaaliwo kintu kyonna essimu nga ntono nnyo ebaguddu kyansi ogifuna otegedde naye kati kuba zaaliwo naye ng'ogifuna lwe lutalo kati guno omulembe gulusiwakingi nnyo buli kimu era omusajja atubye abaka bayinza okuba leero lwalidde kamere lwaki pulesa ebaawo ogimanyi ggwe ng'ate naawe ekituufu okiraba gomanyi obwavu ne bajebulumamu abantu omuntu n'abeerawo nga naye yegomba agenda kulya waya publicity Nateete ajja wange ate nze sigoba bantu kuba akawunga mba nako abantu ne balya ne banywa. Kati Lukwago omulaba kino ekisanja agenda kiwangula ekijja bamuyiyiza ekirala oba naye awummulemu. Naye Lukwago agenda kuba akutta emyaka aga. Anti kakati gwe kyolina okumanya kimu n'abasiraamu kati gwe basigazzaamu awo okitegedde n'abasiraamu gwe basigazza mu Kampala waliwo abajja olw'obusiraamu eyo factor nnene nnyo okitegedde ne mu Kampala mwennyini abasiraamu baagala nnyo okubaawo ekya Lord Mayor kibaddire kubanga bayiza endowooza bukya tufuna awo ani yali omukatuliki awo Sebaana Sebaana bukyavaawo Sebaana bw'avaawo Nasantege Sebaggala tetunaba kuzaamu naye Sebaggala bw'avaawo ani yaddawo awo si Lukwago Lukwago yakyaliwo kati n'abasiraamu ke kalandira ke balina waayi nti gwe balabamu ng'omuntu kati bamukooye fine Lukwago bamukooye naye olw'okuba nti ate gavumenti eri mu buyinza gwekyayagala wallahi ate owakana ki ate nze nkusinga ebyobufuzi ebyobufuzi mbimanyi Lukwago tebagenda kamuwa naye alina chance esobola okukuba essimu alo muzeeyi banzija wano oyo propaganda kati kakati gwe linako ojja kukawulira ojja kukawulira nze mbadde ngenda kujja ne ssente zo nkugambye Nammere awangudde ssente ziizo nga bwe nali nkyogedde nze siruma mu byenjogera naye Nammere waki wali ogaa ntasobola wangula. Katukubuuza ensonga zitukutulire kutulire, naye Nammere yaganya akalulu ke baakabba. Ah, tebakabba. Era bagenda ayagala bakaddemu. Tebakabba. Masaka tebalinga Gomba. Eh? Masaka tebalinga Gomba nti waliyo nnyo emisaayi mitabike. Baganda piwa bamanyi kye baagala. Gwe bw'olaba akaana akajjayo ow'ekitiibwa ke kabavubuka mu kyaki ku Villa Maria. Eh? Ke kabavubuka ku Villa Maria alinga gonyumya. Kate ye Walukagga okuva mu leesi yakuba nnyo ennyimba ne gavumenti ye ntimwagala. Wagayeko nti NRM yo terina baasoma nga tebaliiyo, nga tebaasoma naye nga balina ebitiibwa bya BMP, kyokka tebaliiyo gye bali, naye olwokuba nti bo be bali mu buyinza. Kati Walukagga baamulaba nga bamukkiriza okuyingira mu parliament awo. Walukagga ayingire mu parliament kwonako olusooka ng'ayingira adda bakwamu oluyimba, olwokubiri nga bateesa adajja bongera, olwokusatu nga beediimye bawa ssente adajja bakuba. Otegedde ng'ozanya n'oyo omwana w'ekinyerere Eh? ng'ate yakulira mu mayinja eyo otama n'ebigere obikoona. Nze nasomerayo, otegeera ng'ozanya n'oyo omwana. Kati kati kwegamba Nammeere bali abaana ab'e Masaka bamumye bummi kalulu bw'ogamba. Olwa uniform gy'ayambadde. Olaba nange kenyini, nze nange kenyini twandabira wano, oyinza okundaba ng'ow'amaddu ennyo, naye nze bwe nkwana n'omukazi najja mu kigoye kya yellow, tuyinza obutanywa bingi. Wabula bannaye, wagundi, wabula bannaye, ndeka. Tolowooza nkulimba, Kasuku. Gwe Kasuku, nze nkubula amazima nga sikwekwekerera. Nze obwavu bunnumidde. Guno omulembe sibulabanga nako. Gova guno omulembe newegomba n'akamotoka ak'emiliyoni 4 okyuse nako ne kakubula. Kate mumulindeeko, mugenda kakasa nti n'embizzi enva era ogamba abaana mumpe kweza enva, toyinza baga mumpe kweyo embizzi eba mbizzi nga nnamu ne kaseetuuka mutamu ziba nva. Sofa abantu bali puwa nnyo, abantu bali bubi, abantu otuuka ng'olwazizza omuntu n'ogenda emulago ne bali kuwandiika n'ogenda walala. So kati olina kukola nnyo, olina kubeeramu nakasente okubeezaawo famire yo. Ng'okimanyi nti abasajja abakulu badduse ne ku famire. Nze nako mukwano gwange wano ng'ewagundi wano, ono omusajja yatufaako, Pasita Yiga. Ekawaala. Ekawaala, mukwano gwange yazaala balongo n'agamba mukazi we, ffe tubadde babiri nga tetulina na kyakulya, otaddeko abalongo si bange, genda obanyoonye. Sajja nadduka abaleka mu ddwaliro. Mukazi agenda okudda mu muzigo ng'omusajja yadduka dda, bamalamu okyako eno paati nadda nga buli lyadduka bamugamba, naye abalongo bewewakana babo. Abalongo bookya ebyaddala. Ebya serious, okitegeera? So abantu bannansi beetaaga obasakira emirimu mu ggwanga gibeeremu. Ekyokubiri nti NRM ekyuse mu mpisa ne mu discipline, okitegedde? Egende ng'ekyusa mu mpisa because abantu ebakwate nga ebaagazisa ekibiina kyabwe. Omanyi waliwo ekibiina kyobamu. Nze kati kankuwe example emu. Nze nali neegomba abaana bano abaali beeyita Team No Sleep. Otegedde? Ng'ekibiina nkyegomba, group nali ngyegomba nnyo. Team No Sleep baali bayimbi wabalabako? Nali mbeegomba. Kakati ne NRM erina okusituka netandika okwegombesa abantu ekibiina kyabwe, kuba kati mu Uganda twasigaza ebibiina bibiri, People Power ne NRM, era ndowooza walabye be babadde waggulu, be babadde ku top. Ate DP? DP bakyaginyumya. Goza Kimau yagenze ne bamuwa akafooka eyo, gavumenti yamuwaddeyo akafooka era n'akawangula, ye MP waawo. Kati Mao akyayinza okudda ne Kampala n'awangulawo, mpozi nga Bobi Wine, kubanga ye Bobi Wine akyatukalakata era n'amala ngamba nti publicity ebyobufuzi sibiddamu, aba nkoze bubi, aba nkoze bubi. Era nze Bobi Wine n'amala gamba nti ebyobufuzi sibiddamu, kuba ekisooka Bobi Wine mugezi, engeri gye yakulira mu mbeera ey'ekigetogeto awo wajajjayo Hajati Goloosa awo. Mbeera ya ghetto, ghetto kolansi, Hajati Goloosa walinga wali wempetedde kolansi ali wano. Kati omwana yakula mu mbeera ey'okunyigirizibwa abimanyi. Kate muyaaye, muntu yenna ng'abaddeko omuyaaye aba ented, buli kimu akigumira. So oyo omwana era yeetaaga n'abaako mu kati natwongerayo ebisanja ebirala bimeka? Bibiri. Awo ne bwabivaamu. Ate FDC ye yani yaliwo eyo nevaawo nga bwala bwe twalina empale wazambalako zino ze twayita nkasuku gundi kazipu tewazambalako twalina n'engatto nga tuyita saidirooko yali ngatto nga yansonda nga tujja twagituma saidirooko ngatto ezo nazo zavaawo. So ensi bwegenda ekola bingi bikyuka. Kati Mpuuga ye ki ekimukubya? Mpuuga 500. Bw'ogenda Masaka nobabuuza ani yali 500 bakusongera wa Mpuuga. Naye bawummulemu, abaana bagaggawadde nnyo. Bawummulemu. Abaana bagaggawadde nnyo. Abaana beesimbye ku mulembe. Gwe omanyi okukwata 500. Nze nasinza kukwata 500 nenzamu nenzira ne wano ku live yo. Olukwata 500. Kati nyinza okudda ku eno live yo. Kiringa kusinkana Museveni. Sinza kudda mino kuba mugambira muganda wange va mu byeki yaye mpa ssente. Bwavu bunnumye. Nze Museveni awambye wendi. Regedde. Twalina emmwanyi, twalina ebinsuku, twalina ebibanja. Jjajja Ngamuli azaala kitange yalina ebibanja 19. Yasigaza wali bijja. Anti basenga babitunze. Bagenze benaazeeko ennaku nabo. Babitunze. Naweddeko ekyasembyeyo bakitunze 8,000,000 bakiguzizza omwana wa Ssekabbuulu imaamu w'omuzikiti gwaffe ye Matanga. Naye ng'ate senga si mulembe sanga bandikireseewo. Okitegeera? So kati Nammeere ye senga yali yeekutte ku Bobi Wine. Yali ajja kuyitawo. Ye nga ye abantu bamwagala eyo. Ate yatuwadde ne TV e Masaka oba yagiggyeeyo oba ekyaliyo. Kuba omuntu asobola okuwulira obusungu n'agamba ne TV kangiggyewo. N'agitwala. N'agitwala. Abantu bali batwala ambulensi zaabwe. Naye eno ekira yo Ssemujju baamukuba. Tekyakutiisa? Kyannuma nnyo kuba yali amanyi bulungi famire ya mukulembeze w'eggwanga ng'agyogerako bulungi. Kale nno Ssemujju nga teyannuma nnyo. Naye ow'eno ewaffe, ow'e Luweero. Ani? Ono omwana ow'e Luweero. Lutamaguzi. Allah! Bitamaguzi baateeka ne bateekawo ne situation endala. Consequence endala. Ne bazitimbawo ezitaaliwo. N'agamba nti balusinza na bawawaabira. Wamulabye ng'alaajana. Yagamba nti balusinza bakola ki? Ogatteko omwana omwana omuyimbi. Geoffrey Lutaaya. Lutaaya naye yakulumye. Yannumye nnyo. Yannumye nnyo. Era Bobi Wine kino ekisanja. Omanyi luli baali balowooza oyo muyaayi. Kino Bobi Wine yafunye ababaka emba sirimbye. Eka yawezezza ababaka ndowooza nga 15 si aba yafunye ndowooza ababaka nga 39. Yafunye 5. Yafunye 5. Yafunye mukisa. 5 gaweze. Ge tulaba. 5 gaweze. Bali 48 naye bayongeddeko Magoola kuba naye independent leaning waabwe. Tebabibala. N'ogundi omulala. Ate tebabibala. Tubuuza abaana abajjidde kwambuleera. Ti Magoola bamubala. Magoola Walukaga yamwazise mukomera kifo. Magoola ali mukuuma kifo kya Walukaga. Akuuma kifo. Omanye emirundi gye yakagwa. 2. Yakagwa ebisanja nga 4, onyumya 2. 2. Nkugaye Magoola ali mukuuma kifo kya muyaayi. Era Walukaga yankubiddeko next week n'angamba publicity ndi mu kusoma. Yankubiddeko. Walukaga tuli ba Luganda. Yakubiddeko ddi? Next week. N'angamba publicity tuli ndi mu kusoma. Wabula bannange. Kati next week omanyi kye kitegeeza? Kati gwe nsomesa. Next week kitegeeza wiiki ejja. Yani nze ngambye ki? Ogambye yakubiddeko next week. Gamba nti yakubiddeko this week. This week ye week eno. Ayi mwe musomedde ku mulembe gwa Museveni. Omulembe gwe musomeddeko gwegwo. Olaba ffe. Ffe tusomye. Kasuku, omuntu antulako ntunzi n'andeka. Nze ennaku ezo nali ntambula ngenda ewange, abasajja abaserikale nga balinga 100 mu ago. Omuntu otunzi aka ekipabulisa muteeke kigende kiwowoole byakyo. Nnaku ekirumi. Omanyi ennaku okunuma paka ng'ejjina emyaka 50. Kuba nazaalibwa 71, gy'emyaka emeka egyo? 53. Kasuku mafi tomuyina mbwongo. Mathematics akutawanya. Antawanya Eh. era mbadde ngenda kugyayo calculator. Ate ate ffe twasoma tebyaliwo. Tebyaliwo. Eh, Kakati abanammeere balina kujja ne wa Bobi Wine. Ne bamugamba muganda waffe tuboneredde olaba ono omukazi era kyova twamuzizzaayo. 55. Eh, ogasse bubi olabika 55 era nkuze ati bodda wano. Negwe ebyaddala Oh. olina emyaka 50. Nazaalibwa 71. Mwezi ki? Mu January. January. Nangamuntu yange sitambudde nga lumu, nangamuntu yange sitambudde nayo, sitambudde nayo bayizawe. Mutyaba ono abeera taatawo. Okimanyi Era ekyo? nze abaana abange abakulu Oyo leero awezezza emyaka aga 30. 30. Kati gwe okimanyi nti oyo omwana omulaba? Hmm? Tannaba nakutuuka mu kkoota ya nnaku 20,000. Tannaba nakutuuka mu kkoota ya nnaku 20,000 ku nsi. Okitegedde? Ennaku 20,000. Eh. Tannagikwatako. Ah, ah, yakaweza ennaku mu katwalo n'akaisusaamu awo ku nsi, yakawangaala ennaku 1,000 n'asukkasukkamu n'obuyitamu. Ono alina 28. Oyo kakati oyo yakaweza ye ate nnaku 1,000 bwe kati, kuba ennaku 1,000 giba emyaka 27. Eh. Eh, ennaku 1,000. Kati ekitegeeza gwe 20,000 wagiyitamu. Nenjisussa namu. Naye tofaanana myaka 55. Anti sirina bizibu, namanya nti obwavu bunumye ne ŋŋuma n'ekyo. Era nze omwana owange tebamugoba fiizi n'entunda kibanja. Eh? Aa, atuule bwe naazifuna anaasoma. Gwe njagala gy'oli aŋŋambe lwaki omwana tasoma, ansimbireko ebinnyo. Nze ne munateete bantya mwana. Nze oyinza okummanyira lwaki tasoma, mutwaleyo muganye okugenda. Yagenda ne bamuzza. Ne bamuzza. Kwega publicity gwe wakkiriza ebizibu byo. Nakkiriza. Kagamba abantu bayige okukkiriza. Eh. Kasita okkiriza nti ndina ebizibu. Gwe tewala ono omwana, ono omwana eyagenze mu busamize. Swabba Kasumba. Eh, mukwano gwange ennyo n'ennaku ezo namuvugako. Ne mutwala awo ku bitala bya Jinja Road. Naye nga mukwano gwange. Era yajja awo abantu n'ababulira n'agamba yazuula ewali ekkubo. Naye kati nze publicity level yange ne kirasi yange ate saa kujja mu kamera ne bagamba nti kati nfuuse omusamize oba ndokose. Aa, Tokyava mu Busiraamu. Sikyasobola. Ate abaana mbazaalidde mu Busiraamu. Ate era mbabuzeebuze mbu ate tudde eno mu busamize. Lwaki mbavulungutanya? Sisobola. N'ekyo wakiwagira kye yakola. Ani? Buli muntu wa ddembe nange kennyini ku bwavu ennuma gye bunumye nze nsobola okutambula nateete yonna olunaku lulamba nga ndi bukunya. Oli bakuteerawo ssente. Eh. Nti akawumbi kaako tambula olunaku lulamba. Nakangi nnyo. Eh? Kumanya obwavu ennuma gye bunumyemu nze. Mmeka ezisobola okutambuza obwereere? Nze gambye nakangi nnyo. Oli bakuwa 20 million otambula. Eh, ntambula. Ntambula naawe. 20 million ogamanyi. Sigenda eyo gye bazaala Museveni n'engula yiika 30. Ah, publicity nateete. Naye ekyenkwagalako nti by'oyogera Mbijja ku ndobo ya mutima gwange. Ate oyogerera abantu bangi. Eh, abantu abali mu gavumenti abanalaba vidiyo eno Eh. tonyiiga kunoonya publicity. Ah, ate Ah. ate nkoze eki? Tereezaamu. Eh, abantu alina issue gya raising eyogenda mu ddwaliro 30 ate gakulaba abasawo Eh. ate 90 Eh. kigule eddagala. Kigule eddagala. Kati awo aba Ministry of Health ono mwandibadde mumunoonya kubasongerawo Eh. nti bwe nagenda awo Eh. mwana yali alina bwekiti ne bwekiti ekimuluma. Eh, mwana. Tutandikirawo kuba pulezidenti yagambye kino ekisanja enguzi tagenda gikkiriza kuyinaayina. N'agamba n'ebyokulwanyisa nti obajja mu bwavu guno kino ekisanja byaliko. Anti labayo. Kati tulina tutandikira wano tulabe. Anti labayo. Omwana yenna bw'afuna obulwadde bwa TB n'alemala kizibu ne bw'omugolola asobola okumenyeka. Omukulembeze w'eggwanga yalimala. Wabula bannange nkugambye yakola Yalimala tebikyayinza kutereera. Gwanga kati lyamusukkako tebikyayinza kutereera naawe. Kati ge kankweyo twakamala okulonda abaana babakubye emiggo. Bamu bafudde ate nga tebasosola. Nga tuyinza banyumiza nti nze nalonze Museveni omwana abadde awo Nateete bamukubye emiggo. Nesiriikiriza akola bw'atyo amukubye. Bulijjo awaana NRM. Bulijjo agiwaana. Naye nasanyuse ng'embooka emuyitako. Era mwana temusalamu bintu byange. Ate ani agenda obisalamu naawe? Nze njagala okwogera ekintu, mumanyi bannamawulire mulinamu fiya. Nedda, nze njogera ekintu ekinnuma ku mutima gwange. Mwana bamukubye ne mugamba ye anti bulijjo ogiwagira, giwagire ojja kukakasa. Nze kati nkyayinza okwagira NRM. Nze Yasin, nze Birali, ng'ompadde ki? Nze ne munate tebakimanyi, nabawagira ne saabajjamu wadde pule ya munda. Wadde pule. Kyenayagala ku mukulembeze w'eggwanga Yoweri Kaguta Museveni sikirwamu bw'amanya nti omuwagira tomufunamu. Ii, naye bano abamuvumaavuma wano, abaana bamuvumaavuma awo, abo n'abayita. Kati leero yayise, leero ayise abagundi bano, bano abategesi b'ebivvulu. Leero bagenze. Ii, bo Era bano nze agenda tampise. emirundi emeka? Bagenda balina omukisa, naye nze tampise. Kati kasooka okuba nze abantu banjagala. Gw'olaba yakuyita, nze nondeka. So waliwo n'okumpa omusala ogamba, ha, naye kyebyali kankiyite. Omwana gwe gayo, oli mukwano gwange naye ate ebiseera ebimu tonjagala. Waliwo ompita ne ŋŋamba muyaaye wange, kangende ntuukire omuyaaye. Munye ensonga zange nze oba vuulumye nnyo. Oyagalayo meeting ne president. Njagala mbeere wano nga naye ali amuge nkubule muganda nge va mu by'ekiyaaye. Obwavu bunnumye. Obwavu bunnumye. Naye ekintu ekyo okyogeredde ebbanga publicity. Nze obwavu bunnumye ku mulembe gwa Museveni naawe. Era nze nsabira tufunemu ku change tomanya. Wayinza okuba wakasambambiko nze ne nduutinga. Ne ngaggawalira awo. Ebyo byonna obibala. Olinga kabaaya, kojja kabaaya. Nkugambye ebyo byonna Kojja obibala. kabaaya gamba naye ayagala wabeewoko ku mbeera. Afune w'anannyonnyolera abaana nti twali mu lutalo. Nti twali mu lutalo. Naye tali ekyo. Gwe omanyi nnyinza okufuna wano. Wa? Wano nga nannyini wo yafa. Kuddukadduka nga yafa n'abaana be. Nze ne ntwalawo. Era nze kankubuulire, otaba toyinza kutandikira wano. Ne nnyonya waffe Matanga. Nsigala wano. Olutalo tolusabirira. Ate nze eky'omukisa omulungi, nze nkuzeeko. Ndusaba. Nze nkuzeeko mwana. Nze nkuzeeko. Nze obwavu bunnumye kasuku. Nentya n'okweyogerako nti obwavu bunnumye. Gw'ova ku muntu obwavu omuluma, n'awunya olusu lwawunya omubiri gwe. Omuntu yenna mu bulamu, otegedde nti obulamu bugenda bukyuka, olina okubaako ne perfume, olina okubaako n'akamotoka, olina okubaako ne wallet ng'obaamu n'abiri. Omusajja yenna baamu n'abiri. Gwe kyaba nti omuntu ng'alinamu akasente atemuluma. Kituufu. Naye nze mbadde wano, nenzija ne wano, nga era enjala ennuma. Akuba gwe ogambye nti simanyi era piki ngitunde, nange nagikoowa dda. Sijjaga nnyonya na muntu gwe njiwa bwe nga kirabo. Agitwale. Kuba nange bampampe. Nange nnyonya muntu gwe njiwa bwe. Nze setunda kintu kye bampadde. Kale. Kakati kankubule amazima. Wano e Kalungu. Bamulanga ki Ssempejja? Ow'enzige. Nkeretanyi yakamukubye. Bakamukubye, naye nawulidde mbu baagala kuddamu kabala. Tebasobola. Nkeretanyi yabadde social working nnyo, ng'ali straight, ng'ali interconference. Nkeretanyi. Nkeretanyi era yabaddeyo. Wabaddeyo omuvuka si bamuyitande. Era naye yali wa Nup. Tebamuddiza kaadi. Tebabaddiza. Omwana Nkeretanyi yajja ne ssente. Yajja ne ssente. Mu kibiina yajja ne ssente nga ziwunyanga bugolo. Otegeera? N'anyumirwa. Ate kati abantu baawo bonna kati bamutegedde agenda bakolera. Kati Abe bo ba- Kalungu. Nkugambye Kalungu, Kalungu West, Kalungu North awo, oba yawangudde Kalungu kyawo. Agenda bakolera kuba ali social working ate ekifo akyakyagala. Ogenda musiti okulula otya? Kituufu. Kituufu. Yalinga gundi ono. Ono omwana aterekedde Walukaga ekifo. Magoola. Magoola. Alina bakolera. Magoola. Bw'anaabakolera bo ne basalawo. Ne bw'anaatuula obutuuzi nti kale nterekeddeko Walukaga, awoome. Gwe okimanyi nti nno egomba ebutambala. Wuu. Ebutambala era WNRM yabadde wa gundi, yabadde wa independent. Wa independent. Yawangudde ebutambala. Mukiibi. Eyakubye Muwanga. Naye abadde mulungi bambi. Nga buli mufaafa ku kyalo. Ng'aziika. N'alekawo n'obubiri. Yeetereze. Era oyo saanyiize ng'abakoze ki? Ate Muwanga ye abadde takola. Mwanga kava mu DP. Era yaliko mu DP. Mu DP eh? Eh eh. Ha! DP yasomesa abantu abo ebintu bisatu. Yabasomesa obukodo. Yabasomesa okubba akalulu. Ekyokusatu kye neerabidde. Era nkubira mazima. Lukwago. Eh? Ogenda mmuwulira. Twagenda okutuuka tetubalonda nkya. Tunagenda okutuuka ku Lwomukaaga. Ng'eggwanga lyonna liri mu kiyongobero. Anti abantu bagenda kwewunya nga Lukwago akawangudde. Gwe okimanyi eggwanga ligenda kwewuunya nga balangiridde Lukwago. Naye ng'ate bagenda kamukubanga kangi nga n'okuwunya kawunya. Naye lwakubanga bw'omanyi nti gavumenti eri mu buyinza teyagala people power etwale awo. Ebyo bigambo byo. Anti bye mmanyi nze nakusooka mu byobufuzi. Gavumenti naye eko abantu beyagala wadde bali opposite. Ne waliwo ne mukyala wa Mao. Beatrice Mao. Mukyala wa Mao. Yazze ne ssente empitirivu. Ne Nabiira. Ate tombuzaabuza, Nabiira yaliwa? Nabiira Naggayi. Naggayi. Oyo yagwa. Oyo yagwa naawe. Tekyali amumanyi. Kati olaba ne mukyala wa Mao. Gw'owulira bamunyumyako. Naye nga ssente z'ataddemu abadde avuga Benz nga zanywenzaako akalulu zino ennene fighter. Benz eziriko box body. Ne gw'owulirako amwogerako. Leesi eri mu bantu bameka? Babiri. Bali mwezo na Lukwago. Ate bali mwezi abakwa Musiraamu. Ate awo yandize buzzi wa Mutundwe mu maka ge amapya ne yeetuulira Lukwago. Yandize Mutundwe ne yeetuulira. Lukwago alina amaka amapya. Alina amaka wano agenda kuvaawo. Agenda kweddira Mutundwe yeewummulire. Ku lusozi eri waggulu. Waggulu eyo nga ewa gundi ono omwana waffe yatufaako. Katolo Bwama. Katolo Bwama eyo side gy'ali. Kaakati awo adda banne bali mwezi senga yali Musiraamu. Wo ate teyandikutte ate teyandifunyeyo wadde n'akamu nno. Kati okumanya Lukwago abantu bamukoowa. Ffe tubeera ku ground. Ffe batuvumana nnyo. Era gwe totegeera kyova wamera n'endali totegeera ate owagira oyo eyavaako edda nobagamba naye oli muwagira nga Musiraamu munnange totumanyiira ffe tetuli Basiraamu nobagamba ne munsonyiwe n'obeetondera. Gwe omanyi embizi gye nawonyawo Nateete. Andi lwali bagenda okundiisa. Abantu nali nabasuubiza okulya embizi senga tebalangirira Nassolo. Abantu nali ngenda nali mbasuubiza okubagulira enkota z'amatooke senga tebalangirira Nassolo. Nze ne kaadi yange nali ngisinze. Eya piki. Era oyo omukazi babagaana mulangirira. Sanga tende ku ccupa. Kati ku luno wano Lukwago batayitawo tosuubiza ki? Wa? Lukwago agenda yitawo. Lwakuba si mukwano gwange kiri awo. Nagenda ewe nensigala nga bwe mbadde naye ng'agenda yitawo. Ate ye simusaako na nnyo ssente. Kuba si mukwano gwange nnyo. Leged, nze mukubira akakuyege. Naye muntu omukodde nnyo. Ate kankuwulira amazima. Kuno abasajja baatwaze nti be bali mu buyinza. Kuno gavumenti ya Uganda ey'omukulu Yoweri Kaguta Museveni baatwaze nti be bali mu buyinza. Tewali be baawangudde. N'ebyo Abakama yalangiridde. Ng'omwana Bobi Wine omanyi akalulu ke yafunye. Kano kadde n'okuwunya kawunya. Olaba nange nina endali natuuse kukola pokisesoni kwe nnondera ne nkola bwenti nga saagala kayitemu ne ngamba bayinza okwefuula nti ono w'endali kafu. Nakoze bwenti box yabadde bweti. Olaba kati ne mmanya era nazzeekola nasobola ne mbabuuza nga bagamba simanyi bima bityankani mbagamba nze nina akagundi kange kaakano ne bankebera mwe nalondedde. Kakati ne nzija n'endali zange bulungi nnyo bwenti nga saagala kakyaka ne nkakomyawo. Ne ntuka ku koona omwana Malende banene Malende alina eddogo anti Basiraamu omanyi Abasiraamu bakyasinze okuloga. Ne nja ku Malende ne nkola bwenti ebokisi zaadde bwe ziti ne nkola bwenti nga saagala nkole mistake. Awo ne nzija ku mwana ono gwe nasoma naye Kyagulanyi ne nja ku Kyagulanyi. Manyi Kyagulanyi nasoma naye Butende. Ebya serious. Kali kabadde ka Eugenia ke wasoose. Nasoose Eugenia kuba nade saaga nade musibiddeko sente zange empitirivu nnyo. Nga nakusooka ka Eugenia. Kakati awo ne nsemba aka Kyagulanyi. Nensooka nkagolola nga ndi mukakkamu nnyo nga neetwala ne bakabala kandi kagaana kuyita bungaola wainkoze naye ne bakabala kuba nze nasoosewo, nze nakedde. Gwe wasoose ku layini. Eh, Bikira Maria nnyabo w'ekisa, ne ŋŋamba ne bambikira mwana nti akutuse mala kulonda Kyagulanyi. Nze olaba buno bumanere ndo buwola sente z'obuli nnaku. Nze nabugaana obugendamu. Ah. Kakuwola 100,000, eh? Kazikuwa leero ku saa 7 ne katandika okubanja ku 10. Nagamba oba omwana afe afe, naafuna amabugo. Ani nze ebintu byonna byenkola sirina pressure. Omwana afa nenfuna amabugo okugenda mu ogwo gwe abantu balonze gwe omwana. Abantu ate abasinza akalulu bali aba mu ggwanga Uganda: Bobi Wine, Malende, ono omukazi we Junior. Ne mulya nnyama. Nkugambye ate aka Junior kawunye nnyo. Eh, eh, eh. Kayitiridde. Kabadde kangi. Kakati mulya nnyama yawangudde kya namba 1, Nassolo yawangudde ekya namba 1, namba 2 ne namba 3, ne batandikira ku namba 4 okuddako okubala. Kati Alozias yakkiriza Okutya. oba agenda mu kkooti? Ate ani? Alozias. Asobola okugenda? Hey. Nonsense. Aga aga ayogere ki? Baani? Nkugenda so yafunye akalulu, eh? N'ensi neetya. Eh, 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 eh. Olaba nange ebirali naganya okunyiga mu bino ebirabisa, neŋakangololemu nengolola ate nga ndi straight. Nze nagamba gundi ono omwana Malende nga Bobi Wine ali wali ku 5, ne mugaaga Malende, saba ekintu ekyo bakuwe kaadi. Ebisigadde owummule. Ebisigadde. Naye Malende yakuba campaign eyo wamu. Ah, akasoba naye kadi yoyo mwana. Kati kankuwa example, ono omwana ono Luyulika, eh? Yagenze late coming, yakawangudde, yakajjeeyo. Otegedde? Zahara. Eh, Zahara Luyulika yagenze late nnyo eri gye bamusudde ne Makindye. Eh, Makindye kyoyo we still next next ati gwe tewasoma naawe. Next yagenze late, yakajjeeyo. Otegeera? Teyakatujjeeyo. Yakajjeeyo. Ono omukyala oweruweru, oweruweru, owegundi emukono. Namboozi. Namboozi. Eh. Oyo yakajjeeyo. Yakajjeeyo. Kubanga omukulembeze yagendayo emirundi emeka? Ebiri. N'amugamba, "Ssebo, you have you know because Luwero, I have contest that people, abantu bagala okusooka okubuuzaako." N'agendayo Kyagwali, n'agendayo, n'akomawo, n'amugamba, "Ssebo, there is people I have decided because grandfathers, grandmothers, abakadde baayo baagala okubuuzaako." N'addayo. Oyo ye Nambooze, ali social working, ali mugezi nnyo, obwongo bwokya, ne bamulangirira. Social working. Eh, Nambooze. Social omumanyi? Working oba otegeeza hard working? Ah, aye gwe wasoma, mwe mukulidde ku mulembe gwa Museveni, ffe gutusanzeewo. Otegeera? Ffe gutusanzeewo. Kati oyo yakakoze eki? Yakawangudde. Yakawangudde. Ola publicity. Kale tetugenda sukkawo awo olunaku lwaleero. We are wait to see if the prophecy lives on. Exactly. Eh, katulinde tulabe oba ekibalo kya publicity era kyeyongerayo ne ku bwa meeya. It's gonna be a tight race wakati w'abalimu ezo ne Erias Lukwago. Bino byayongeddeko, simanyi oli waabali, sibimanyi. Gwe kyolina okumanya Naye ye yabimanyi. Ani nze nkusinga Nzijagadde okulaba nkole disclaimer Nze eyo. akalulu. Sibimanyi. Akalulu nkamanyi. Eh. Abasiraamu bokka tebalina muntu gwe basigazzaawo awo gwe batuukirako. Okuggyako Lukwago. Tulina Kawempe, tulina Kibuli, tulina Sentulo. Serunjogi yali Kampala. yali emaki ewa ekawempe. Serunjogi ow'eddembe Ku kya kyaki? meeya. Aha, gundi wa NUP. Oyo ye kyemmanya ajja kajja, simanyi balala bamwesimbyeko, ne naye agenda kisanja kye kya kusatu kino. Nze ndi ku Lukwago. Then Makindi ani azze? Makindi yayitawo dda, omusajja gwe baawa oli omugagga w'emuyingo. Ye yayitawo. Lubaga, Lubaga kuliko mbeera ze. Mbeera ze yayiseewo. Bamudiza kaadi ne Kasibanje. Nkugambye nini, Kasibanje namusanze ku wano wa Samona, nemugamba, "Beera, be careful, you have don't start." Namugambye wa Samona. So Lubaga mbeera ze. Kati yawangudde. Ate Nakawa. Nakawa waliyo Nubianiri ne mane mwami yani Mugambe. Mugambe sa Mugambe anyway engeri abantu gye bakoyemu okulonda kati anasinga okukunga abantu n'obanyonya yayinza okuyita waawo. Naye Nubianiri yalina kaadi ya NUP. Alina kaadi. Alina kaadi. Ago masannyalaze. Ago masannyalaze. Gulaba Lukwago looya mulamba naye yakatiddemu ate nga looya Lukwago bukyabaawo ate afuna akakalulu kamuteeka ku minzaani nga kano. Kano kakambwe n'okuwunya kawunya naye lwakuba nti ye ayinamu olukisa n'abasiraamu bennyini badda ku mmeeza bagamba ne kakati Lukwago bwavaawo obutuufu nga ffe abasiraamu tunaaboggolera ku ki? Abasiraamu be basinga obungi mu Kampala. Abasiraamu batuuka mu ssaawa y'okwaziina nakwerako mu tawuni nga nnyemba engoye kanaana obukooti kanaana abakyala nga nnyemba engoye ne bagenda okusaala empera nga nze nswadde nange ne ŋŋenda. Naawe n'ogenda n'osaala. Nga mpulira nze nswadde nga nze nsigaddewo. Nga bonna bagenzi. Nga bonna bagenzi. Era nkubira mazima. Lukwago bamukuba akalulu. Onywa amafuta ga mmeka? Full tanka. Tonimba ate. Full tanka y'emmotoka yange. Onywa full tank? Full tank njaga bo. 600,000. Ejula 6. Bwe bakuba Lukwago akalulu. Ngenda kujja nkuwe 6. Ne Lukwago bw'awangula njagala ompeeyo akamu ekitundu. Nze sinnasibako naawe. Kati n'olaba nti olina lo. Nze sinnakugambako nti mpagira Lukwago oba bali bwezo. Anti tumanyi okutalamu. Tewakuba kuzaala. Simukubangako. Nze kuno omulembe gwa Museveni buli muze omubingi nali ngukozeeko. Nze nnyingira ewe waka. Ssente ne nzaba ne nzitwala ng'ate n'onkebera n'onnyambula ng'ate siziina. Aye nze naliko omuyaayi. Otegeera Buganda. Publicity baaba. Nze naliko omuyaayi. Nze buli muze omubi nali ngukozeeko. Nze ga nnyingira ewaka onondaga ssente. Ne nzitwala. Kati onsuubiza full tank. Ngenda gikuwa. Ndowooza mukiwulidde. Era onkubira. Sawa tunagenda oyingira saawa 2 3 ng'eyemaze okunkwata olunaku lw'enkya. Gwe ng'onkubira publicity oli wanga nze. So publicity obuwanguzi abuwadde Lukwago. Lukwago agenda bulya. Anti gambye nkuwadde nga tutematemamu. Lukwago n'abasiraamu bennyini bagamba naye ani gwe tusigazzaawo awo e Kampala bw'olaba balina waani? Balina waani olowooza? Kakati bwe tudda ku bano bakansala baffe Nateete tulinayo omukyala, waliwo omukyala awo bamuyita ani simanyi Nabukalu Aliima oyo agenda okutwala omuluka gw'e Nateete zooni 12 ye yawangudde dda. Jjukira kitaawe yafiira mu Amerika eno bakomyawo vvu kati tugenda muggyako ago amaziga ga taata we nga bwe twakoze ono omukyala gundi ono omukyala w'e Kampala MP Malende. Twagadde tumuggyeko amaziga ga taata we aleme kaaba nnyo luli ekisana kyamubuzaabuza adduse dduseeko akoze biki kakati ate taata we naye n'afiira awo n'enziika yali mu kuziika nga yeebikkiridde nga tabitegeera bulungi kati twamuggyeko amaziga taddamu tumanyiira era ekisanja ekijja bw'ataddamu kanyoonya asinikire muli ebinnyo bw'ataddamu kanyoonya ani bw'oba omanyi ebisanja biri nga gwe tonyonya kalungu olaba n'omukulembeze w'eggwanga Yoweri Kaguta Museveni anyoonya n'atimba ebipande enju ku nju. Kale okitegeera. Mubeere bulungi tubasiibuleko bane mbaga nnyo mikwano gyange Mukama Katonda abankuumire ate mwebale kuba ku live Kasuku live because mbaagala nnyo bafaani bange naye nga byenjogedde Justin bijja ku ntobo ya mutima gwange ate nga binnuma sofa obwavu bunnumye nnyo mwana naye nga mbaagala nnyo Mukama Katonda abankuumire ate n'abannyonyaako munnyonyeeko nze simu eyange Kasuku agiina munnyonyeeko oba onjagala wa oba gwani gwe nkubira nze wonna nkuyisalako sirina security nze wonna nkusalako oba gwani nze nzija buzzi kuba nze natuuka myaka egifa ffe mbusa kasoweza emyaka ago 5 oba osemberedde entaanayo kuba oba tokyalina 5 oba osemberedde entaanayo. Kale Mutyaba, let's go. The views expressed on Kasuku Live do not reflect those of the host, producers, or management. They are solely of individuals providing them and do not represent or reflect the official policy or position of this YouTube channel. Ate luzungu lwokka, ate Kasuku tugikole essaawa namba luzungu. Luzungu lwetugendamu. Ate kujjerera kutoka ntoku ndi mbuzi, ndi mbuzi, ndi empunu, ndi empunu. Abakyala abo boolaba babbi abakyala. Weereza omuyomba nnyo embuto, Katonda ayokya embuto, genda weegiwaaminge. Oyo abaweereza buno bukeeke obutini. Singa baabumutwala ne babumusonseka mu kamwa bwonna n'abufulumiza mu nnyindo. Kibwa alina guno omuggo gwa Musa, White Star Premium Detergent. Waliwo wanagambye mbu naye akasajja kasendi kalimba bannange. Sendi bannange.